Ettaka lya Sangobbenga lizinga kama gombola na malamba okuli Kakuuto, Kabira, Kasasa ne Kayebe mu disitulikiti y'e Kyotera libadde kenkayana nga waliwo abantu ssekinnoomu ababadde bakalambira nti lyabo bwoya liri ku bugazi bwa sikweya mayiro 247 nga kuliko ebibira entobazi n'ebyererezi abantu abasoba mu mutwalo mulamba be bali ku ttaka lino nga balimirako n'okulundirako abagaga okuli Vincent Ntambire ne Faustino Mulengezi n'abalala bagambibwa okubanga bakozesa olukujjukujju ne bafuna ebyapa ebyobwannannyini ku ttaka lino kyokka nga lya gavumenti kwe babadde basinziira okugobaganya abantu. Abantu baavuwadde, abantu babatutteko ebintu byabwe mu makooti, batwala bayoola abantu nga 50 ne babaggalira e Masaka ne babaggalira e Rakai, ogenda okuvaayo nga ssente ente bazitunze bazimazeewo. In fact ekitundu kino kiddiridde nnyo. Yakozesa Katapira okusima square miles 7 okola ettaka nti lirye. Nali wano ne mbagamba nti senga ssente ezo yazikuŋŋanya n'azigulamu ettaka. Gavumenti yatuuka n'ekiseera n'esazaamu ebyapa bino kyokka ekyewuunyisa abagagga baasigala baligobako abatuuze. Ate n'abo abantu abagezaako okubalaga nti nedda ekiwa ekiragiro ekyava mu minisitule y'ebyettaka n'owa pulezidenti nti ettaka lyaffe ng'abantu tulikolereko naye nga lya gavumenti ng'abo basibwa mu makomera. Sanga omuntu omu ng'alina cases nga 5 in different courts, ayina e Masaka, ayina e Kalisizo, ayina e Kasale, ayina e Rakai, kwegaana osanga buli wantu omuntu omu bw'ava muli n'ekomera bamukwatira muko ne bamuteeka mulino. Kino nno kyekiwaliriza Minisita Omubeezi ow'ebyettaka Sam Mayanja okugenda ku ttaka lino n'alagira abatuuze balikozese nga tewali abakuba ku mukono kuba ttaka lya gavumenti so si muntu ssekinnoomu. Abo bonna bonna abatadde sengenge oba abasimye ebintu ng'ebyo bonna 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 nga biri ku babijyawo kaakati okuba kaakati. Alabudde abagagga okukomya effujjo lye bakola ku batuuze. Ezo treche ezibasimye nga zireeta erya bulabe eri abantu n'ebisolo ezo zonna ziziikibwe amangu n'ebiro. Mayanja ayisizza n'ekiragiro abatuuze bonna abaasibwa olw'enkaayana ku ttaka lino bayimbulwe bunnambiro. Ndagira kati poliisi ekomye emisango gyonna gy'ebadde etadde ku bantu bonna tolw'okuba basalambira ku ttaka trespass bagisazeemu kati n'ababadde mu kkomera bateebwe mangu. Naye ndudde ng'abajja bonna bavaawo nga bawogedde nti kikolebwe ne kitakolebwa. Naye olwa minisita asomye lipooti yazze nayo n'alaga nti Mr. Faustine Ntambiye balina okuggyawo ebisengenge n'okuziba ebinnya. Abatuuze batubuulidde okutulugunyizibwa kwe bayiseemu okumala ekiseera. Yajja n'asima ekinnya ekyo nga bw'olaba, n'asiba sseŋŋenge oyo nga bw'olaba, ne kutuuka n'okufiiramu omwana wange, era n'alagira abasajja b'okuyimirirawo nti tujyamu omwana mu kuto. Akubye abantu abamenyeemenye, akubye yakuba mwannyinaze. Twagadde okwogerako n'abagambibwa okubanga be babadde bagobaganya abatuuze ku ttaka ssaako n'okubatulugunya kyokka ne tulemererwa okubafuna oluvannyuma lw'obutakwata masimu gaabwe.